Nga we nabagamba nti tugenda kuba tuleta abantu ab'enjawulo. I welcome you to talk with Wanda. My name is Wanda Kunda. Olwaleero tugenda kutunuulira obulamu bw'abantu aba living with HIV naye nga balesewo enkyukakyuka ennene mu ggwanga. Olwaleero ndese omuvubuka bamuyita Hidali agenda ku bantu ayongera okutweyanjulira. Tumutegeere na biki byakola na kye kimulese olunaku lwaleero. Welcome to talk with Wanda. Hidali, how are you? I'm fine, how are you? I'm okay. Amanya gonna. Amanya gange, bamtano amanya Hidali. Eke sekauka. I'm sorry. Wachi waita sekauka. Wacheteekako. Sekauka. Linya lino linkoledde nnyo kubanga nkyali mu somero nti wado yali alimpita because of my status. Nti yagenda n'akitegeera nti nina akawuka. Naye nayagala alifuule erinnya ery'enjawulo. Oba akifuule ekyokuzanyisa. Ekyokuzanyisa ndowooza abantu bansekerera. Naye mu budde ndowooza nali nange nkyetya ningezaako litya. Naye ate olwamala nga mmaze okulaba ebirungi ebiri mu living with HIV. Sijja gavumenti birungi nnyonyonyo naye obulamu obwange nga ndaba bukyuse. Ninsalawo nditwala erinnya eryo. Sekawuka era ndiyagala nnyo omunyankolo omutuufu alina erinnya ly'Abaganda. I know. Era yankita sekawuka tonyiga. Hidali, ojja otya okumanya nti olina akawuka? Kumanya nti nina akawuka bali mu mwaka gwa 2008. Ng'obudde nali ndwala ku ssomero kati ne basalawo wali mukwano gwa maama wange. Yasalawo antwale bakebere ki ekyali kinnuma. Whenever I was going to go to the house, I was going to go to the house. I was going to go to the house. So, I was going to go to the house. I was going to go to the house. So, I was going to go to the house. I was going to go to the house. Then I was found HIV positive. But I had lived with HIV for 12 years. Ekitegeeza wazaalibwa nabo? Nazaalibwa nabo. Mami ye yali tamanyi nti alina akawuka oba omwana gwazadde alina akawuka? Ye ayinza okuba yali akimanyi nti alina akawuka nga ye omuntu naye nga ayinza okuba yali takisuubira nti omwana asobola ayinza okuba amalina akawuka kubanga twali abaana basatu naye nzenzeka alina akawuka ate nga nze second born. So ayinza okuba yali takisuubira. Ate nti ku ngeri gye twali tulabikamu obulungi ndowooza yali alinze mu obudde alabe omwana alabika obubi alyoke atandika otteebereza oba ayina oba balyoke bamutwale naye yali atufaako obulungi nnyo nga si bye tulabika naye then after that mukwano gwe namutwala ne bakukebera ne bankebera ku ddwaliro awo ku maudume entebe. Hidali, njagala kumanya mweyo time nga bamaze okukebera ne bagamba nti olina akawuka kyali kitya? How did you feel? Myaka 12 si ky'obubuina n'ekyolowooza ekyamaanyi era baatugabangamba nina akawuka saafaayo nasigala nzanyanga bulijjo nasigala neefiirayo mulamu bwange obwa bulijjo. Nebyakawuka nga tebinkwatako nali mukyamukaaga nga nsoma primary 6 nga twakasoma about HIV ate nekyasigamba nti nali nnyo omuntu agenda okwogera nti nina akawuka obaki nga obulamu bwange bwasigala buli nnomo nazanya bulungi naye lwakuba nti natuuka ate ne ntandika olwalalwala then ne baleka bankyusa ne bazijja mu boarding school nateeka mu day school. Hidali, nga ofunye akawuka medication gye bakutandisizaako otandisa okumira eddagala like kikutwalira bbanga ky'okutuuka n'ogamba kati nvuddeyo mu lwatu njogere nti I have HIV? Ebbanga lyawerera ddala kubanga B10 nali nyingira senior 1 kati awo nga ndaba nange kinyininini ngenda njuuka mu mbeera eddagala nali nimira bulungi nnyo nga sirina nnyo bibuuzo nnyo ogamba nti lwaki ndi HIV positive mu baana bonna lwaki wabula eddagala nga nze lyatuuka ne lintama nga ndimira ku makya n'olweggulo kati ate nga si mulungi nnyo mu kunywa eddagala ku makya saagala nnyo kunywa amazzi ku makya eddagala ne ntuuka ne nkola ki ne ndivaako so bagenda okuddamu okebera nga mu budde bali bakebera CD4 nga ntono nnyo
lwatuuka nga nintandika nange okwekyawa ndaga nintuuka nindivaako tutambudde mubulamu bwa stigma mwabudde sinia wanu bali tebamanyi sinia tu nebankyusa nebanteeka okusomera eddala naye era nga nabo tebamanyi naye waliwo lumu mwana eyakiŋŋamba nti gweolabika olina siriimu mu sinia tu ndabika kati mulabika nga njagalira ddala okwekweka kubanga okutambula mubulamu gwe bayita omulwadde wa siriimu nti mubudde bwakakati kiswaza nnyo abantu bakitwaya ddala ngaekintu ekyokuswaza naye nga kintu kya bulijjo kubanga siriimu oba gwe bayita siriimu naye akawuka omuntu okubeera n'akawuka kintu kya bulijjo nti nsigala nkola ebyange naye okuvaayo okwogera ku bulamu bwange okubweyagaliramu gwali mwaka gwa 2016 wenavaayo ne mpulira okwagala okwo okuvaayo njige mbeere nange neyogereko mwaolabyaku bavubuka bannange abamu bansinga obukulu kubeera bali nakubuuza nti obuvumu obujjawa n'ogamba kati kankyabye ha gyali mikwano gyange kaokumadumi oba malayi agasinga nti tulina youth friendly corners kaakati mubaamu services z'abavubuka bokka nti bavubuka bano beboogera naawe bakuzeemu amaanyi bakwagazisa obulamu bw'otambuliramu so twalinanga bangi nga bajja ne batusomesa nga ndaba ate nga bamu nange mbalaba ku tv kati nange okuva olwo neŋŋamba kaneeweeyo nsome mbiyige nange tomanya ndivaayo nange neneeyogerako so 2016 ne nsoma ne mbiyigaayigamu kkubi nali njize neneewaayo okuyigira ddala n'okwewaayo okukolera ddala emirimu nga bakulu bangabo gye bali bakola kuva olwo ndooza kintu kyayabika bwabisi 2017 ne nvaayo neneesimbawo ku pageant waliwo pageant bagiyita y plus pageant pageant etegekebwa unipa ne nvaayo nengamba kaŋŋinde oba maama amanyi oba tamanyi saafaayo nengamba kaŋŋinde bavubuka bato abalina ebitone eby'enjawulo abalivinga obulamu obwabwe ate nga na HIV positive ŋŋanze lwaki sivaayo nange nenesimba tumanyiza okuwangula nange nengenda naye surprisingly nti it was my first time at auditions baziteeka ebiweero batunyonyola bulungi n'owaliyo kamera kamera abasinga badduka emisinde nenesigala nesaabangulezo mpaka naye kyakyampa amaanyi nengamba kakati kenvuddeyo nenegezesa mu kamera kyakitegeeza obulamu bwange kugenda bukyuka mpalampala mwaka ogwaddako nenkomawo then nempangula empaka obulamu bwa kamera nobumanyi abantu kubanga bakumanyi bwe bwatandikirawo kati challenges kize musinga okusisinkana mu abantu abalina akawuka like mu environment mwobeera amaze okitegeera nti olina akawuka engeri abantu gye babatwalamu gye babahandlinga ekyewuunyisa nti fe abalina akawuka tulaba tuli bantu ba bulijjo naye ate abantu bo abatalina akawuka batulabanga ab'enjawulo ekintu ekibi kimalako nnyo abantu abasinga abalina akawuka emirembe eddembe lyabwe ery'okweyagalira mu nsi yaabwe nti tutuuka ne babasosola n'obeera awo n'ogenda abantu bakimanyi nti oli HIV positive ne batandika okwogerako mikwano gyo baategeera nti oli HIV positive ne balalaasa amawulire oluusi olina gwogambyeko awo namugamba nti munnange ndimuntinemuntu oluusi oyagala sapooti ye oyagala sapooti okubamuye n'atuuka ti n'ayaba ekyama ekyo nga gwe teweetegese kubaako gw'okigamba n'oyesanga nti abantu b'otambulira bonna bonna bakola ki bamanyi n'oyesanga nti nabo bennyininyini abategedde tekigenda kkomaawo kigendagenda kisaasaanira buli wamu oyesanga nti obulamu bwayingiddemu kati olw'okubanga bamumanyi abasinga badduka ku maddagala naaba nga eddagala takyagera ddala kulimira omuntu bwava ku ddagala akawuka keeyongera okubakibaleetera okufa katonoko nnyaawo abantu abasinga wala abantu bempulidde nga gamba nti amize eddagala okumala emyezi ng'ena etaano n'amala n'alivaako and then n'amala n'aliddako after
nga wayisewe bbanga na maana aliddako kati eyo process nga avudde ku ddagala na maana aliddako kyo ki ki affectinga kitya health y'omuntu Muslims mu rusawo bakita drug holiday nti omuntu atuuka eddagala n'alyesa eddagala galigeza ka holiday munange basisinkana ebizibu bingi basanga nti omuntu ye okumi n'empeke ebbiri olunaku it's a pill burden to that person basanga nti kimumenyera ddala n'atuuka ate ng'olaba nti naawe ng'omusawo olabira ddala omuntu takirimu ekyokumi eddagala kakati ye bw'avaayo neyesayawo n'agamba nti musawo munnange njagala kuva ku ddagala ate omusawo aba n'agamba kyogezaako okwogera n'o ekitegeeza nti avaayo n'agamba nti musawo njagala kuva ku ddagala naawe okkiriza n'ogamba nti gira olivaako naye ate bw'aba asazeewo kitegeeza ki nti ne bw'olimuwa tajja kulemera so bw'aba asazeewo omunyonyola muno mugamba munnange kino ekintu kyokola kubanga bingi nnyo ebiva mu drug holiday nga si birungi nti ogenda saba drug holiday ogenda kuva ku ddagala endwadde ezisigadde omubiri gwo olwedde munafu kakati endwadde ezisigadde oziwadde omukisa okujja okulumba ovudde ku ddagala akawuka keeyongera buli lunaku buli ddakiika gy'omala nga tomezeera eddagala oba oli exposed akawuka okubanga kamatupulayi nga kazaala ate kazaala nnyo newesanga nti egyo emyezi ena gy'omaze nga tolikatomira akawuka kangi nnyonnyo nti naye tunaaba tukuziza ku eri eddagala liyinza obutakukolera ng'akawuka kalisusiza amaanyi nga tulina drug resistance akawuka ne kaba nga kaamaanyi nnyo ng'eddagala liyinza obutakola ki obutaddamu kukolera kitegeeza ki nti bayinza okukyusa ne bakujja ku eri eddagala ne bakuteeka ku ddagala eddala oba layini endala buli w'otambula okuva ku layini emu nodda ku ndala emikisa gyo egy'okubeera ku ddagala oba ogyonoona giba gikendeera nti onaava kweno layini nodda kweno ate bayinza okuleetawo eddagala nga lifevalinga nnyo bana badde kweno layini ate gye waakakola ki gye waakavaako so tulina kuba bagumiikiriza ne tugoberera emitendera naye nga bingi nnyo bitu ebiva mu drug holiday nti ogenda sanga omuntu yagamba bwenaaba nfunye drug holiday ngenda kuddamu bulamu bwange obw'okubeera HIV negative kati obwongo yinga yekye bumugamba naye neyeerabira nti n'obwongo obwo akawuka kanaabeera akangi kayinza otuuka ate ku bubwo n'otabukamukko so n'osanga bangi nnyo nga bafudde lweyo embeera akawuka olusi katuuse ku bwongo alwadde mulalama takyasobola nakubaako kyategeera nga yo omuntu abamu bagudde eddalu n'obavaako bwokyo munange so most times okumira eddagala okumuza kwera eddagala nelimukoyeya kiyinza okubeera ekizibu kati n'ekirala kyembooza eddagala libakusookezaako lyosookerako okumira lyobeerako pakapakapaka kisoboka njagamba ye osobola okulibeerako mpakapaka ng'okoze bino wanganga osobola okulibeerako pakapakapaka ng'ogoberedde amateeka g'abasawo timira bulungi eddagala lyo obudde obutuufu mu kipimo ekituufu ng'abasawo bakoze ebyebalagidde ekyokubiri weeyagalenga ggwe weewa emirembe teweewa stress tiya mmere ekumala watonamira ki ddagala tobeerawo n'onakuwala nti ntambuya mu buno obulamu kubanga oluusi ne stress ena engeri gyekendeeza ku bulamu bwo ekirala so oyinza osanga ng'eddagala likola ki ligenda ogenda kulibeerako mpaka eryo lyotandikidde kubanga tulabe bangi nnyo abatandikidde ku eri eddagala nga kati bamazeeko emyaka asatu nga balimira ngaliko eyo limu lyeyatandikirako yatandikirako akyalimira bulungi nyo terinamugaana tanaligaana limukolera nga bwakola ki bwayagala ate niwesanga abalala nti agenda kulimira ye kenyini atuuke atandike okulizanyiramu balizanyiramu nalyo ligenda tuuka limanyiira akawuka oba akawuka kamanyire eki eddagala ate bano boosanga nga bali ku ddagala naye neweesanga ate nga wayiseewo ekiseera n'afuukuuka n'alwala embeera ye n'ekyuka nnyo naye ate nga abadde ali ku ddagala ensonga eziyinza okuviirako ekyo ekintu nsonga nyingi nnyo waliwo amira eddagala nga alimira mu butuufu bwalyo
naenda zedagari yangu ndio nilituka niligano mbili. Mm. Tetumani chiba chivude kuti wasawa wanza chinyero. Ah naweza anga balala intabadde kudagara yi. Ye kakasa ntabadde kudagara. Nenga mazima matufa chima intedagara dakora chi. Alizanyira mu. Mm. Naweza anga nti mizerero enjasi mize. We mizerero kumacha ngulo si mize nabanga alizanyira mu ati lituka lyo kenyinyi. Nerigano kolero mchi umubiri nerigano kola kwa kaka kubanga byo mayina kaka kake everyone has a different strain of HIV ndi akati gorizanyira mu strain ija kubega tugena funa drug resistance umubiri sigarengo umira nenga kaka kaka tukane kagamba ah tutucha yagala nikatani kakuzara byako